Yes. Bannange namwe mugyebale. Bambi mbebaza buli omu effort gy'ataddemu. Mbebaza buli omu effort gy'ataddemu. Bambi mwebale. Mutaddemu obudde. Data wammwe. Mukoze ebintu bingi abatambudde nange. N'owulira sitakyali wano n'odduka. N'oteekayo kwegamba simanyi. I am overwhelmed. Enzanyo neyanzeege. Simanyi. Mumbuuze kye mwagala naye nga ndi mu ssimu. Baana mmwe muli b'amaanyi abakwata essimu, abakwata kamera. Kwegamba mwenna abateekayo ekintu ku mutimbagano mutufudde b'amaanyi. Mukama abampe bye musinga okwagala. Kutendereza Mungu nga simugattako kintu kirala kyonna. Ntendereza Allah simugattako kintu kirala kyonna. Ono natuka ekiseera nga amaanyi gampeddemu. Naye nazuukukanga ekiro n'ensaala tahajjud. N'endaajana n'empanika emikono n'eŋŋamba Mungu tonvaamu tonswaza. Ng'owatandika olugendo luno okimanyi ogenda ddumala. Bannange Mungu abikoze. Neyanza nnyo neyanzeege. Yeah. Kabadde kamakama tebakoogera naye kankoogere. Ebyaddala bibadde bingi. Emyaka nga mingi. Naye olwaleero Orina nkubye akaama. Naŋŋamba Stasha. Bwe waba waliwo ekintu kyonna kye nnali nkukoze nsaba onsonyiwe. Oba baayogera kigambo oba nakola kikolwa nkusaba onsonyiwe. Naŋŋamba ebyaddala nkwagala ate nkwagaliza. Ekyo akiddiŋŋanya emirundi mingi. Naŋŋamba nkwagala era nkwagaliza. Ne bwe waliwo ekintu kyonna oba amabega oba ki oba ki nsonyiwa mukwano. Mpulidde nga nkankana, mpulidde nga bambi sweet Maureen wange. Maureen nkwebaza, wallahi nkwebaza. Ndabidde ddala nga kiva ku ntobo y'omutima gwo. Ndabidde ddala ng'olaajana nga nange gye mbadde n'obulumi naawe obadde oyina obulumi. Waliwo abantu nga mubeera bamukwano nga oba oli awo you guys are meant to be. Naye ate waliwo abalala abanyumirwa nga mulina entalo. Nga bo balwana olutalo olwo nga balufunamu. N'olwaleero Mukama ekikwa akiggyeewo. Era mpulira nga ndi mutoowolokufu ku mutima gwange. Kye mmanyi naye mutoowolokufu. For all those years. Ki ekibadde nga kigaana okubeera nti musisinkana somewhere else ne musobola okuba nga mukkaanya obwali obutakkaanya bwammwe dani okubeera wano ku stage. Ki ekyali kyagaana? There is always time for everything. Era obanga oyina embeera gy'olimu, just give it time. Oyinza okwesanga ng'enteekateeka za Mungu bwe zito bwe zaakola ki? Bwe zaali. Kubanga twali ne bakaba baffe baba tebaasobola kukikola nga leero Mukama lwakikoze. So buli kintu kitambulira mu pulaani za Katonda. Nange siyinza kugamba nti ki, but I believe we are both relieved. Yes, and we are going to start over. I can't explain. But just know, bubadde bungi. Ate naye mmanyi abadde ayina bungi. Naye we twogerera kati. Tuli ba newborn. Kimukola kutya? Of course. Me, I need people in life. And I treasure people. Never nkwedda akantu bwe kati. Si kirungi kubeera nga mubeera mufuna obutakkaanya. Because we were really good. We twali tukyali bwe tuti oba kitegeera. We could do things together. We could enjoy. Omuntu yenna atayina mbeera bulabe mutima mubi bw'ofuna obutakkaanya n'omuntu gwoba oli awo gw'oyagala. Obeera oyagala wabeerewo embeera ebakola ki? Ebaddiŋŋanya. Naye I think this is the right time. Kubanga nalinga nkigezaako emirundi n'emirundi. Naye I believe ekintu kino kibadde kirimu abavujjirizi nga bo bakifunamu.
nga bwe tubeera nga tuli tebakibakolera era kati kibasaze ndiboteeyisi ndibotayo yobuki yobulega ku ttaka era mbasaba mikwano gyange abawagizi bange abawagizi ba music industry abawagizi ba band music Sweet Maureen ayina ennyimba ennungi. She's a very good performer. Ate ayambala bulungi, she's decent. So nga 21 November tukomawo ku Serena tumuwagire. Kino nga bwe kibaddewo gwe ne Maureen ne mufuna okubanga mutegeeragana. Waliwo n'omuyimbi omulala amanyiddwa nga Karo Nantongo. Tusuubireyo nti nakyo kinaabeerawo. Tewali buzibu bwa Karo nze n'omwana oyo bambi tebuliiwo. Tewali. Kukyoba omanya tebuliiwo. It was a misunderstanding, it was a misquote. Ate bana interviews nakola nazikola ku balala naye nga muteekawo ye kubanga mmwe kye mubeera mumanyi mubeera muyina ebintu bingi ne mutamanyi kale omuntu avaayo n'awa story nga mufuna engeri gye mugiye gye mugigatta but there is nothing between me and her. Tekiriiwo lilla tekiriiwo tandinaako buzibu simuyinaako buzibu ezo mbeera ezibeerawo. There is nothing. Tekyetaagisa ku kati nze omanye ebbanga lye mbadde malize nga soogera na papa message okitegeera dingi lye mbadde maze nga soogera na Haji Musa lye mbadde maze nga soogera na Irene Namatovu tekyetaaga bbanga tewaliiwo mbeera kino nkyogera ntya Allah nga Mungu ampadde obuwanguzi obwaleero that girl ebigambo byo biba bingi oba byali bingi mwabifuula kubanga ne interviews zonna talina kigambo kyeyayogera. That is just a miche, something, it's just a minor misunderstanding. Tosagamba nti muyina olutalo n'omuntu muyina embeera era tokigeraageranya na kiro kiriwo leero. Buntu butono nnyo bwaba abantu abaweera abamu abawala okitegeera abakazi ono alinye ku lugoye lwange ono akoze bwati ono ayambadde engato gye nyambadde very minor things. Ekintu kye twogerako between me and Momo you don't know. So temukigeraageranya inshallah kati mwaga tubabulira ebyama byaffe kino mbadde mukisuubira tekibanyumidde ekijjulo kye bagambye papa Misa Kisemakula ekijjulo kituufu n'oyingira ensi eyaki ayinza obaga atugenda sisinkana amwagala nnyo ebyonoonese nammwe ku stage wali olabyewo any hesitation nti mbadde nsikatira mbadde nkola ki tewali. I've told you we've both wanted this for long kutuba tukituuseeko it's a celebration tetuzza ate kino ate kiri no just mulabe tumukubye enkoona ku mutwe. There is always time for everything. Omulabe stand omulaba abadde stand olulala ompitangako hajati nagenda emaka taata wangi taata yes ati kati ogambye yali omwami wange kakati nze ningiriza ebintu ebiri mu ntamu etali yange mbuuza ku wange mbuuza omwami wange. I don't know, we only meet on stage kati mmanya nti ebifa mu bulamu bwe we are just tuli bayimbi temulwanga nnyo ku kintu tuyayita ate bwe nagenda emugga ate simanyi nendwa nobeera nakati tukyali mugga mwana ki weetereze mukwano weetereze enkya nga bwe mumpagidde olwaleero nsaba mumpagire enkya ku Maria Flow Masaka nzije mbasaba tule wano obudde butulimitinze kuba mbadde mbuzaayo engoye endaleeza 2 n'ennyimba endala 10 n'ezi. It was a music show or a fashion show? Whatever. It was my show. So mbadde nsobola okukola buli kyenkola ki buli kyenjagala ng'ennaku z'omwezi 14 tuli mukono ku Bredo Hotel nkyayagala obuwagizi bwammwe era omuziki nkyagulina abayimbi bonna abamperekeddeko abayimbi bonna abampagidde abawagizi bange bannamawulire ba tiktoker ba radio presenters ba tv personalities abantu mwenna buli omu mu kiti kye manager wange omukulu Sir Lawrence Sekimpi
tiimu yonna ebaddewo okulaba nga concert eno eyimirira. Thank you so much. Akasembayo was Kulanama necessary to be on stage? It was my show. The show yange mbadde nsobola change. Abadde sponsor mukulu nnyo mu concert eno. Kati bwe mukolerayo kyayagala. It's a blessing. I mean, nvudde koki. Nze njagaliza hani. Naawe ne lwanisabe n'ojja onyumye okokye ebikokyo. Senga Kulanama. Senga abadde mulwadde nnyo y'ogolaba. Naye ng'asabirira ng'azuuka n'embuliri n'akuba akalango. Mukama Katonda Senga Kulanama akunjagalire akumpeere ky'osinga okwagala. Kimanyi osinga kwagala mwami Jjumba. Nsaba abawangaazi Senga weebale nnyo. Senga Kulanama simanyi neeyanza nnyo neeyanzeege. Assalamu alaikum. Wa alaikum.